kati nawonye ntambula era ndi fine naye waliwo abantu abaagala okunzita nga baagalira ddala okunzita ate ng'abantu abo bamanyi ate nga nange mbamanyi bulungi nnyo nga si byakubandaga nti oba y'ono gwe twalabye nga nsobola obba balaga nti ono ye gundi ono ye gundi ono ye gundi olwatandika bwe luti olunaku bwe luti sigamba nti oba bafamire wabula bali mu bizinensi ne mu makubo gye tuyita kutwaliza abamu bali mu mirimu gino gye tukola mu industry oba bayimbi oba bamaneja oba bapromota simanyi anti ngamba simanyi bwe benkana simanyi nti oba y'ono oba y'ono oba y'ono naye nze nina kwentandikira nti kintu kinene siina bwe ŋŋamba nti ono y'ono oba y'ono naye bo abakitandika wano ewange mbamanyi bintu bingi ebijja bibeerawo mu bulamu naddala ku basajja ab'amaanyi oba ku bantu ab'amaanyi nze sisobola kumanya bigendererwa byabwe bantu abo nekigeza kibanga ne kituukawo ne mmalala gagenda bwe nti luli nali nfudde accident nga siyogedde naye njagala bannansi bannayuganda bempadde obudde nabo abampadde obudde bwe kiba nga kituusewo abantu bange ne basituka abantu abo mubakwase maanyi bebabeera basonzeeko yes eggwanga lyonna libakwase maanyi kakati yo omuntu alowooza nti ntamidde wadde mulowooza nti ntamidde naye mmanyi waliwo era n'abalowooza nti ndi mulamu era bakimanyi nti ndi mulamu ku bonna abanwanyisa sirabako alina bigendererwa nga bye nnina tekuli alina mission gye nnina kati kyova olaba saagala bazannyire ku bulamu bwange nze ndi ku mission ya kukyusa ekintu kye siyagala nteekewo kye njagala nti buba bwavu mbugjewo nteekewo obugagga kati ate bo balwanira ndowooza nsi yonna nze ate siriiyo kati ndaba nga bwe ngenda okutunulatunula kumpi ndowooza mu Uganda temulina balina bigendererwa byange tekuli era kyobalaba kusaagala bazannyire ku bulamu bwange ebigendererwa nga nze omuntu ali omu yekka gwe ndaba Bobi Wine yekka waliwo omwana yeeyita Alimpa Ronald ali awo Makindi alina ne maneja we abbye abantu bangi era muli eyo abamu muninako obusungu ndowooza n'okutuuka oba okunkola kisimanyi nakumanyi naye bambi abamu sibamanyi wadde nga mmwe mumanyi naye nze sibamanyi kati ate nze mpulira complaining mba ndi wano nga bankubira essimu Alimpa nayogera naawe kimanyi tubadde nga twogera ffenna okumala ebbanga kakati nakusindikira ssente konze eddi kimanyi nakusindikira ssente kakati ate lele abantu baweze balinga 30 kati omukazi leero akedde kunkubira yakava bweru bamubbye ali awo Makindi naye ndi kumukwasaganya tulabe engeri gye tugenda okumuhandolingamu